Tuli mwaka mpya twakatambula konno ennaku 11 bweziti naye weterezezo otya omukwano gwo okukuumi otya obulamu ogenda butambuza otya okyali mu okyali mbulamu obwokubeera nti oli bwomu nga program abanoonyawo eri kyoyina okukola weekwate program osobole okubeera nti ofunamu omuntu omutuufu anaakubeesabeesa anaakulaga omukwano anaakuwa essanyu osobole okulaba nti wejja mu mbeera ey'obulumi nze Philip Kaggo kutuusaako program abanoonya nga sinabatuusaako program kansooke nkulozeeko ebikiri program abanoonya seetaaga nnyo ssente neetaaga nnyo omwami ng'afaayo kyekyandibadde ekikulu gye ndi noonya omwami nga alina obuvunaanyizibwa ng'afaayo amwetegefu okumutwala ewaffe nawe okuntwala ewaabwe omukyala alina okuba ng'alabika bulungi kuba nange sirabika bubi siri musajja alabika obubi olina okubeera ng'olabika bulungi olina okubeera nga wasomako kuba nange nasomako olina okubeera ng'okola kuba nange ndi musajja mukozi abantu bangi ensangi zino bamenya nnyo emitima gya bannaabwe bw'oba nga toli mu abo gezaako ku ono amannya mpitibwa Medi Ibn Sadat ne mannya gange nzaalibwa Masaka nina emyaka 26 mbeera Makindye yenviridde okujja wano nensonga endeese wano noonya omukyala ow'ekigendererwa si mukyala wakumumalira biseera si mukyala wakudda okumala naye tayimu ati netumanya netukola ki noonya omukyala serious relationship omukyala w'okubeera naye oba nkyogere ntya omukyala atali wakumumalira biseera omukyala gwe sitagenda mumalira biseera abatuwagira basanyuke abakyamu bakole emitwe Sadat obuzaalibwa obuli butya obuzaale bwange nazaalibwa mu 1993 nina emyaka 26 ndi musajja munyarwanda nazaalibwa Masaka era gye nasomera Masaka from senior 1 to senior 6 then wenasitoopinga okola mulimu ki mulimu nkola music ntunda music mupya then ate nga n'ebirala nkola business nkolanga business man kiki ekiyinza okukwawula oba okukwawukanya n'omwagalwa wo ensonga ziringanga okuwankawanka mpozi n'obutabeera bwesigwa n'okwenda saagala bintu byakuddeeno njagala bwerufu saagala bintu byakuddaakumumalira biseera obeere ng'oddaawo mpaana waana mpaana yo handisam yo wold biki oli wakabi naye gwe olutuuka ate nga gwe okola birala nze oluvaawo nga gwe okola biki nokola birala ekyo sikyagala era wekusinga nekintu ekiyinza okunjawukana mpozi n'omuntu kwenda singa nkukwatira mu bwenzi awo tewali excuse kwawukanirawo endabika y'omukyala erina kubeera etya endabika y'omukyala omukyala alina okuba ng'alabika bulungi kuba nange sirabika bubi siri musajja alabika obubi olina okubeera ng'olabika bulungi olina okubeera nga wasomako kuba nange nasomako olina okubeera ng'okola kuba nange ndi musajja mukozi olina okubeera ng'okola omulimu ogutegeerekeka omulimu ogusobola okubeera nti gukuyimirizaawo gukuyamba kale nga wekyali gambe kuba sente zembeera nkola naawe ziba zigenda kukuyamba naawe zoba ola okola ziba zigenda kunyamba so olina okubeera ng'okola
okola omulimu nga mulungi olina omulimu ogutegeerekeka azima ogusobola ovaamu gwosobola ofunamu abaana olinayo abaana siina baana bali awo omwana mpozi nyinayo omu bamuyita Ryan naye abeera ne maama we Ryan bwaba ayinayo ku baana nze eri musajja muzadde era njagala nnyo abaana naye saagala baana si nti waba ayinayo abaana mbuuza nti waba ayinayo omwana kuba saagala mukazi ayina baana njagala lisa ayina mwana kuba osobola okubeera ng'olina omwana ng'oluusi wamufuna nga toweetegese abaneetaaze nina essimu nina waba oyina MTN osobola okunkulu nina MTN 0776 0646 30 then eya Airtel eri 0700 777 888 obulamu obw'omu bumenya era buluma naye bw'obanga ddala owulira obukooye lwaki togezaako kwono Swans, baby. Winnie Noaji. Vinka. Unamuami wasukali. Jaina kadara. Bampita nampima Suzani. Vidi deseta mkono. Nine miaka vidi. Nedida mpeo. No nyomuami nga. I know vuna nziwa. Nga fayo. Amwetegefu okumutwala ewaffe naye okuntwala ewaabwe amwetegefu kugenda ku musaayi nga amwetegefu n'okumpa keya njagala tukatiwe nga yenza kwoyita dia bwolivuga kagali nange ndibakugalia wasomerera bitya nakola siimu ya kkoosi yina era byamaanyi bye nasomerera naye nga nenvaayo ne nkola kkoosi y'enviiri esewo kakati oyagala omuntu ali siiyasi yafaanana ti oyo gw'oyagala omusajja ng'alina obuvunaanyizibwa ng'alina omulimu akola ng'amanyi we bakwata omukyala ng'amanyi n'ewaka ewayimirira Ngeri gy'onkwata erisasa professional Amaso gange kukwe edduka misinde mu mpita Gw'omanyi bwe bakwata omwana oba omusajja Kati mmanyi naye luli nnali simanyi naye kati mmanyi Ofunye obukugu obumala Yesebo Ky'ogamba basinga bumulimu bakukola Bagukoze Kati singa obazinga musajjaina kuba wa myaka emeka tandikira ku myaka 25 35 bali batya bemyaka aba alabyeko naye aba alabyeko kati naawe olabye nange era ndabyeko ati manyi nti mu mukwano basibwa olukoba njagala tukatiwe nga yenza kwoyita dia ali agadde omusajja oyo ankolere kale like ankolere like abanga bizinensi mulamu bwaffe kujja kwawo obutambula bulungi kiki byosobola okukola sobola okukola ebintu bingi kuba ndi muwala omukozi zimbeera yese omwami tomuba owengo otuse mukaaga sisobola ng'oli mugonvu nnyo Sisobola. Yajja kiraba nti sijja mubowa. Olimu kyamaki? Mwoli amabingi sirimu kyama kimu yajja kiraba. Yajja biraba sirimu kyama ndimu ebyamu. Ebyobulamu biri bitya? Ebyobulamu birungi era sobola bangambi bwe mba mufunye tusookere ku musaayi nga mufunye. Alina kubeera ng'alabika atya? Omusajja ng'alabika bulungi
kasaba ngalabika bulungi. Kasaba ngalabika bulungi. Abakwetaze Susan bakufunye batya kuna kuna. Abanetaze basobola okunfuna ku ssimu eri 07-02-02 anamu 7-78. Akachapambala siku mugongo we kutuja nkusiga. Obugalo babubumba mukusanyusa wasiwa nkutakula. Nyumisi zobola munage. Katumlimu katona nyo, ate tikomero.